Yo. Yeso ketandi kaputandi sikatandi kerombra mbaramba. Sagana kunyumiriza banyumiriza tenete. Entandi kwa film agenda maso Twelve Star Film Production bakutu sako. Natenga buli joke from Mimi's production nagambi eno yoge na kubango jetu sako buli nyoka from perfect. Waliku ya maaseta kasukirira ku madala pake nkadao. Blast Studios kuno bega sowa mu kubaba kutu sako. Rainbow Umbrella etandi kaputandi satenga tugenda maso pola pola. Sala kunyumiriza kunyumiriza tenete. Twelve Star Film Production echali ntandikwa saju kila tugenda okomekereza kitundu ekisooka nga kila bikabani wana bali bafirwa babwe bali bainawe batuse Rainbow Umbrella echali ntandikwa munafono Blast Studios entandikwa tugenda maso ere mizimu jejali jirima filimu ya muga ya faizo ichatani kabutandi sebali misamizi mpatu ilatu wange doko mekeneza kitundu ya kisoka omwaro nungare sebulu nyomu takamla weji alaga mkajibara wa mkazi uwe agendo kwele kerezi wa mkazi kwe ya zika wa mkazi kwe ya zika nga wune alikuchindi mbaba ya elali misa ya unye nyoku wani alaba mkazi uwe kare nebitu ya mikwano bizibu bano bali beba sabapaka sabali mukora wawe tufude ebizibu bitabuse ebizibu bize echatandi kaputandise tebali na kulabwa bali misa mizumpatu etandi kaputandise na tetandika ila tugenda maso mpola mpola ila tugenda kusika na zanyo wangamuga ya faizo sebufu aksa mgane kusikudini kwali atenga mukande kesi adija toina musu wa mubiru akuramu tujamula bako mulungi nyo atenga miyomba Zakaria ngane kusikudini kwali naba nkembe edithi sawia Mansur warusimbi Crispini iranga nebale Richard eno yomu ajiri mulamba ramba tuina King Jose Daroko atenda teta ni kaputani sababidi ya Sumaya itani kwa firme gende maso ento ina kule kando jesuwa gali wango charisi ngane kwali itani kwa tugenda maso mpola mpola itani kwa chifana nye tuwa tumanya kumulo ndigunu luda aje bigwera warusi me Crispas makeup effects songa mayalo na di warusi me Crispas location is manager ayine Godfrey director photographer songa songo Richard ya production designer wayo sebufu aksame kuze continuity atenga mkande kesadija ziwa posh ichata andika Jofre King editor wayo kati ebintu byononese ebintu byononese okusingira kwe wadde bisubidwa ensi bitabusi alabi omukazi tachikiriza walaye mukazi wenga alima ha msaja atawulire ekizibu ye mumbiru akuram sasa kuchikiriza nti ya todi nawo tanikira gamba nti mukazi wo alima mukazi nda omukazi gwe yafano zika nolumbe ne baluwabya na muzika echata andika butandisi katukoza tutia kubanga ya dawa kananga boso mkozi na achimulaga kazi na muzika zike jini zina mwezi kida na mnange boso guma mwala agumye mukama we kakana bali mise mizimu jibaduseko sima nyoku sinzira kumayembe gebalina ubaki nukiali kikiakona umanyi uli kiduki wana kiba keke udungi na kibiki yakeo kadinga maso kabaku watama bro kanyabula mida ambo jira gawa jiri no kulima jisaga echata andi kaputandisi atenga tugenda maso bajinonya kumbe jita andi sokubani jina bikina mumbereyo
akawaida mwe bali babali misiza karai kakamenyedwa kubango omufubu atandika okulabibwa omulamu ate wabawe ekiraga nti omufono waliwo amanyi agabaga mwolekedde kati abaya egenda maso efirimu egenda maso ekyalo kyonna be bakifuga waliwo abalala bali eno ekyatandika bo bakyakabala babale Richard bali ku kidima eni wabano tebinnabunya naye nga twalengedde sayiri erigimebunyaka paale omulambo egutuukira okamukentu yo nze nkomye wano waliwo omulambo gwekyanze gumu gwe gwekyanga n'emirala neginnyuka nze nyinnyuse bano bonna be baali babatta ng'omuvuma mu buvumi katono n'akuttirawo ate bwakutta ofukirewo katulakitaako olubimbi otandikirawo okulima kali kumba emirambo egyasoose twagi naye gyekyanga ne guno gyegino gyekyanze emirambo egyasoose okwekyanga gyayekyanze ne gino ne gyekyanga tetujja birimayo omulambo gukoze strike tetujja kubirima omulambo guboyikooti nze nkumbi laba firimu givuddeyo kati gyagala kudda ku podiyumu eno firimu gyolaba bagiyita balimisa mizimu patu ndagambye ekitundu ekyasooka twakireba bulungi era ogisanga ku perfect wali ku yamaha center wa kupaka enkadde wennyini oba kupa ku simu namba 0705303263 kakati tuddako eno be bakadiridde ku kyalo be bantu baako bantu olugambo lubalinga olugambo abantu simanyi mizimu girema yo tagirabangako nagende bye ogenda okwetegereza ono si ye mukalo twama ono omukazi twamuziika myezi ebiri emabeka kubamu akafaananyi nga gwotambula n'osanga omulambo gwennyabo ekyakudusiza mu kofini ki ayogera nga asaaga wowe emisinde gy'omukadde giva wala naye yagifuna emisinde gy'omukadde giva wala naye yagifuna ekyatandika butandisi ono amaanyi gamuwedde aba agenda ne gumuyita omuzimu mukwano wazi onoonya ate oddukuddawa bw'obeera nga ggwe ekyaleese omwami onulaadde lusiddiiki olunoyiko okwagala okumanya yabadde ayagala kumanya ddala mukazi ge bamugamba bamulaba kituufu olinooba wali omwagala nnyo omukazi nooba wali omwagala nnyo naye kasita omusanga abula bubuzi nga mujja muteesaawo abawo okuteesaawo egenda maaso efirimu egenda maaso sudda kuba banoonya emizimu gyabwe banoonya abafu baabwe ye muga ya faizo oligino nemuzi banoonya abafu baabwe bali mu kunoonya bafu baabwe bigwera wa etandika butandisi efirimu etandika butandisi banange lwaki tuwale kale tudda ku bali abali muni naye kakati bano emirizimu gyetunoonya egitafunika mwe tubaleka tusaleka mizimu abantu ebintu byebyabaibetuba tufiirwa emizimu gidduka gitolose lwali tetugenze ntulaba emizimu emirala egitannatoloka oli aleese pulaani bakalabanage gyayitawo nga kabajaji emizimu gitambula nga bubodaboda gwe waliwo egisibidde wali emizimu gidduka gifuumula n'akafuufu kyayo omugo gwaffe ogukyo kali kumba ono omugo tagulina ogugiyikola ki tugenda maaso omugo baguleseyo ne basooka bagireko emizimu waliwo obwedda gye batannaba kubanga bakwasaganya emizimu gyayekyanze era emizimu mukwekyanga emizimu wegyekyanze emizimu yekyanze emizimu gwe mudda eno mudda muzanyo tugambye eri kulima emimbi muzieseri muli abadde yekalakasambu mwaleseri olubimbi mulye jangu mu wawe
yagusu nempibiri nga teguzi kwata na maramu musubi kati waliwo namukadde bana abolugezi gezi kucheyala bye muntu ne mumuzika wekisibirizo kana alabeka kungudo nga abala bye bichebyo soko lindeko aba chaye yogeza mukasako gendo kulengera uno singuli hasadu munywanyo yogabazi kamyaka ebiri emabega nguli hasadu ali kubala aba abara sigute gwe wano twabate twakanyonyola gano wanene jo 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 tamanyi nti munne bamutta ne bamuzika ajja mweyogereza kama nyali kumulamu amweyogereza kama nyali kumulamu kumbe oli ya bwaka da amebwaka gwenjo awuna amanya ekyalo kyatabusedda efirimu egenda maso kakati omu kubagenzi bano yali mukyala mulunzi era eba mutira ino obubuzi bwe nejukira omuntu wa amala okufa abakyusiza obulamu era abali mu nsi endala kati ebyokunsi biba bya ku nsi n'ebyomumyoyo biba bya mu myoyo naye ate byonna bitambulira wamu kati alaba obubuzi bwe mulimu abafa abeetuminkiriza n'alaba ng'akyasobola okulunda abulumbi ayagala kubulunda again ayagala embuzi zange banange saazire kawano kumbe ono yali mulonzi bwe bamutira bali abasajja bakambwe ayagala zirunda again najja zisumulula azitwala awali ebiwata agenda okwata ku miguwa embuzi zonno zimulaba weziri nebu abanga akwata ata akwata banga okimanyi mulimu abafa ne batamanya nti bafa olaba oli yetuminkirizanga mugenzi ali mu kidonga salad dance kumbe yagenda dda yageuka bwofu obogebuse efirimu egenda maaso bwofu bananga sinza banga nafa chaino mululu mu bulamu waliwo emirambo egyakoze situlayike emirambo egyakoze situlayike waliwo gogana gakoze situlayike tetujja kuddamu kulima tetwagala tetwagala ugwo baali bagugolola bulungi obulambo efirimu egenda maaso bagiyita balimisa mizimpato production kuva mu mizi video natenga bulijjo nagambye efirimu eno gifune ku perfect videography era ng'edduuka liri wo wenyini ku Yamaha Center saidi ya paka enkadde kasitukirira ku madaala perfect oba okupe ku simu 0705303263 njagala olabe tulaba kitundu kyakubiri emirambo gyakoze situlayike kati ng'okyali ku mirambo gino gyakoze situlayike banyini gyo babano gwe baleese omuzannyo nagamba tebakanga nga tulakita zirima emirambo ze tulakita kati gwondeetedde ebizibu ebyonna byonna naleero siri mu bizibu ebyo olaba gwe abaleetedde okubata kati batambude dda bali bayonjedde dda oli eno osunkuna tonyogerera kale tunoonye abantu kati y'omugagga akyalemeddwa ekyokkola n'okkiriza ku kyagaanye ye mubiru akuramu oligina nemuzi tuleyo mu sinema ezoererako ddala musajja atwagamba nkole ntya kyokka ate omuzimu gwo gumuyita gumugamba bebi munange ebale kunzuula abafa abamu babanga abali mukomerawo alaba owewaabwe abalabanga azze okuba kumutaasa oba kati omuzimu gumugamba jangu bebi tonziruka twalengedde emizimu egimu tegimanyi nti na mizimu gyo gimanyi gikyali mu bantu akuyita amanyi omuyita oba mpita ngende ne bagamba omuzimu wekukuyita n'ogenda oba owedde bas bebi adduka kati muli eno mu butooke muli eno muteesa n'ono omuntu gwe nali nteesa ne ono yawulira nga ayagala kudduka tebategedde ngeri muzimu guno gye guzzeemu ogenda okusembera gumuwa akafumito gwasibira eno teri muzimu awa wa ku nsi kafumito ne bw'oba oyagala era n'owoku nsi toyinza kuwaazimu kafumito ne waba yali munnoowe nnyo nga ttooke lyo nnyo bwe ttooke eyebaloosi tukyatandika ntandike balimisa mizimu patu agenda okumuyita ayita omukwano
agendo yito yito mchara tugenda maso tujame iso filimu yugenda maso wafango zara wanange mkwano wafango zara iwe ya basi ingi she was giving birth to a baby boy ebintu byagenda bubi mukuzara wano weyafunira obuzibu sindika omwana yapika mwana napikiramu n'obulamu era obulamu bw'omukyala awe bwagendera nga yakamala okuzaala akaana akalenzi kadi byebyo ebintu omwami ono byageze okunyonyola omuzimu kuba gwagala okumanya ki ekyagutuukako lwali teguyinza kuba bawaago kafumito ate nga baali baagala n'okukama leero omukwano gwaliwo efirimu egenda maaso bamuleetera omwana mukazi wange ali atya oluvannyuma omukyala okubanga asumulukuse mbulira naye ebintu byali birungi era ngaono amugamba nti bagezaako kyonna ekisoboka naye tebasobola kumutaasa sajja ati yagakaaba mukyala yali amaze okubanga afiira mu ssanyu olutalolo teluba lwangu era abakyala bangi babireetamu omuzannyo kati amugamba naye bambikira nti omaze okufa ennaku nenkwata naye nga siina kyakola wagenda naye ate nga nkulaba mukwano bambi fuba ojje gye ndi bambi tonziruka lwaki ondekera kyucwambalagale mukwano egenda maaso waliwo yayingidde omusiri gwa kasooli agenda okwetegeza bonna abali abatuuze bali musululu moja abasajja nga baluga agenda okwetegereza sikirabanga yamalakira omusajja wuno banange omusajja alengera bwali emirambo gitambula bagiremerako bulijjo mpoza abantu babaluga kumba omusajja mulogo bwati efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso banange banabaana b'omusajja kakaeno etamanyi ndi wana abasajja basezi okukamala obanga ku musezi asera emisana boye balowooza muzeyi naasuulayo ono akyanyumiza omuzimu gw'emboozi kyokka gwe gwekwatakwata guwulira weguli era omubiri weguli era gwekwatako guwulira ettutu n'ebbeere n'ebirala byonna webyakwata wona guwulira weguli kati omwami ono lwaki agwesamba ate nga byonna webiri ate byonna ebibanga webiri weba osobola okubanga bonna webali egenda mu maaso munange sikyasobola ewange tojja naye awulira yandiyagadde afazaali oba omukyalo ono amusiibule mu nsiibula ki mukwano munnange mayiraavu omutima oguwooma awe naaba mutima ki oguwooma ono ye mutima oguwooma sweetheart mutima oguwoomerera naye nakugamba nti ndikwagala era ngaekyamazima gwe gwe nali njagala obutayagala gattako omulala yenna they belong to two different worlds oba dimensions omuzimu gwo guno gubuza gumwagala gwagala laavu naye nimunanga omwana wange naye nga mwagala nnyo kakati ate bungamba musimanyi we cannot materialization munange nange ngamba singa oli mubulamu bwendi munange nange mpulira era nkyakwagala naye munange obulamu bwolimu ensi gyolimu tegikamu bano bonna babatalwampaka abantu abaafa eddagala baba bakambwe oli aba yafa tannatuusa
Kadi wali wene webali mkulunda haba tuwa lalua mpaka mwemuja kulima. Neba kiri zabanu. Wana uli lalinga akoe. Yemuga ya faizo ligino nemuzi. Julia. Ya uli lalinga akoe. Chitengeja. Uli lama nyange baba wa. Bebo kawa baita neba uli la chite. Eri nyoli omulambo chitengeja. Omulambo kakwe kuchitengeja. Kati kumbe gulubandula kuchaganyi. Chitengeja abadaki. Chitengeja oyo yani erinyale. Lubandula. Luba. Ani ayita lubandula. Jino jicha ulida. Jino ji ulida. Jino jija kulima. Negu nunga kujangu kwa kesisi. Oko kuja uwe. Miramo kena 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 jita. Miramo kena jesuwe. Beba jayi tide. Beba jayi tide. Bibaje yitira gubate kwa kana tuga mundu jiji no jiri eno misungu wavu baba tate banna ya garabambi banu nyaba baba tabachiba kule sajari atambulira mchati alimuswaka kati uno atambula anga alinyema gwa nejibula olutalo luluwa kuno mramba ategwa mnyivu nyo kwa kwa alimuruzi nebagule sembu ziza agwo. Ani ya nzita. Gwaga na kumanyani ya guta. Neguli oka kusiku lobu sungu. Neguli oka kusiku lobu sungu. Neguli oka kusiku lobu sungu. Gwaga na kumanyaba guta baliwa. Boba genda baina ina. Sawa baliwa no boba yabona abona. Badule semele yense bifi yabi wa mange tabu. Gwaga na tubenga tubalaba. Edomu zimu kuno neguja guu. Neguli namu kusasira. Neguli kira. Bali baba limisaru hampaka. Kadisabo jirie nejimu jituza netaba miruka jina ye. Tuvia. Mwene bintu ya msaja ya jana nzita. Saja neba nzita neba ndese bijanya la biyangu biyali biturula. Iiii. Mwana la chari mwana beiso vinyo mwana. Tumuleke katonda alimboneleza katonda aluwawo mizumu jiyomba katonda jaba boneleza ino sinyakona watu waza kwaachi chakorecho tugenda masu jangu chitengeja lubandula nebatema. Baga na pamanyewa na abade baba limisa bo ania wawo lukso bali misa. Efili mwegenda maso. Onuna ya chatesa ni mkazuwe nebe chale miyo kutengira gana. Chala mugamba. Wafuno umulala nonde kate we nafano ula wanga mfude nyo. Karikumbo na dandi so kutuno ulida omukozi. Luachi mwetu nulako ni mwenye. Amangu wago mune labide, nti wendi. Ewati bosi. This! Gwai! Bosi na emu ntua ino musai, kasita amanya ni mkazi wa yafata genda kuda. Atenga no mkazi na emu ntua ino musai. Mwanu uli mkuru ba ino muza hako. Kumbo muzimu gubarabi. Muli wano muli mkwe mora mora. Muli mbia kwe mora mora. Tuba tuliawo. Lubandula. Lubandula. Labe ntambra ya mizimu. Tronzanyi so mzimu. Nga mnyivu. Nga mnyivu wa mzimu. Wa mzimu nga mnyivu. Baba na baji kunganya. Bakuta ne bakujjako ebye ne bamala ne bakolachi. Leka na itone siga mamugu ngo gulabe nyine gwe gulagirira. Zina gambo leke yaka. Oli wano mu muti wa guleka gole sobuzi. Kati bale kayo muti omuti gwa abagwako. Emizimu gino banga toyina muti te gikontrolingika. Bwe buzio basoso kusangawo. Mbunya bunyizi. Tuba tuli awo. Bas. Jijo!
wakuboli Atemu. Muduka muduka mutuma na kemirembe mwatu tane mtu ne sabantu bafe temujja kuwangalira munseno mirembe na mwe mujja chinyonyoka ka tujja bafuna ebyo muri kubya mwe mwatu kola na mtu kuba emigo na mtu limisa na mechi 10 namwe kanoke kasera mujja kulaba omuzimu gunaka zikogula yide nakazigala yide atuko kiboko jali nabo jikuba nente efune endali ateja kubya bali amuduka mutya ne munagenda kazibe mayiro meka mwe muddu sabigere fetudukira mpewo mujja kutuulira ebisera nga byetulula efilimu egenda maso efilimu egenda maso efilimu egenda maso unatandisa okunyiga nyizira kulogwa mubulira nkamba ko Vincent ichamusiru nene mizimu na Joseph mikambo era mwaoza simanya abakazi ne bwafu olisigala oli mwagala kati akazi mukaka nokaino obusungu ate obusungu bujimu ebi nawe maybe I'm so na nsanywa mkwano tao nkusanywa muchi oyenda nga kulaba mama labo mukozi ayagala kuduka ate mukama we tayagala muleka tayagala leka mukama we I'm sorry kwano nsanywa munange ne nawe wafa bintu ebimutu bade tuchakwatagana oina kuba racho genda maso nokuwango temya temya kumukazi ode kitegeza buli jonyi ni omwagala ebyo za simanyi na fira muleba olai kazali ntege kazo lwachi wo mtu nulira no mtu nulira guli mumubonereza era mu abe yakaza yakaza abakazi emizimu njijo babonereza efiri mwegena maso efiri mwegena maso mukwano okunyiga kube kutono bambi tonyiga omukozi na damuli nziza kwa mukazi mulala wanga tagata kodda na mwandwe basse mwandwe dango okufirwa mukazi wa malanga miaka ngatola ba ku mukazi yenna era boleto omukazi yenna omulalo ba mbao omuliyo ba mukazi obo mulide mu olukwe bano baba no mizimu jibu wali jeto ro debulu wamu mizimu jeto ro debulu wamu nange manange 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 yasoka najukida bana baba goba omanya abantu bano kuvadanga sibangu ira okumanya ebintu byalinga bizibu ne kuchara kwenyini abantu balinga babatia akatale kagenda cyane bali bayino okunoge mwanyi bamukubatuze katwe tugerere bali misa wali mutakali mubijukira aba muyiri byabajukira kochi bali batuza abelimira eranga beteka yobulambu abokolekane baba akoche bayinzo okolekane bakolo kwestula mabindi byita maya bisuna biki ebyo baba no noge mwanyi zabwe bali falumbe ki bali bogera ku bantu bali kucharo kuna abalogo ne bana baba loga banawa abatayagaliza abasajja abatemba no lina kusinikire jemene ndi kutuga nebo katonda tabala baba antu abo tabakole ka bantu abo tali bakola ko yabatulekera batubonye bonye bali okutubonya abonya ngabogera kumaliwa bebo ruganda sajja abali basikira membe ga kitabwe ngababonya abonya buliomu kadi bali babogera ko atenga abambi bali bayite bagala bogera ko yogera ku muntu mogera ko mpola baba ruzero zebon sajja baloge kyalo bali banange baloga amatoe katika sampu mumpo kaini soko lindeko abasajja boyogera ko babu uli mubogera ko ate ba ulira omuntu abogera ko nawa bali mu mayiremu baba ani abijukira ye uli gwe bayiribia aba muyiribia bali bantu nga ye era nga te babagalira ddala kwa bali balogo wendi soko baba wa mama soko nindeko ono yara baba ni atandika kuba anduru
Baba yita abaseza abaloga abatemu. Tokono bayitani omulogo. Balaika gwe. Baba gamba fati fetuliwo. Ono nakwata kanyina bano balimba. Ne baba lumba. Mumala tulaba ne muloka mugamba tuli balogo. Mumala tulaba ne mutuita abalogo. Mwana yabirese nakuba enduru. Baba simba kolu simba. Nagwa kava. Nagwa kava. Efiri mgenda masu. Mama nyabo. Sajari ya kuatakana. Temuda yanga mtu itabarogo. Mtu ita itaba sezi. Mwema hatu ikeneza okusera. Mwema hatu ikeneza urogo. Ama yembe gendo kesa kwa gamba. Nebato mwala buwebatu. Mtuga butuzi. Unutebamu rogaba atuga mtuge. Iki mkubila gani ya wandu wanubali bafuki. Didale kilala kukiaro. Waluwa abantu sebo nga besi kama kumayembe gawela. Nga baine nkula ya buwebatu. Gabalo waze chuchechina akula. Efiri megenda maso. Efiri megenda maso. Ono yari mkafe. Babu kina mbuki dono ye. Owa madumu kutemula. Alinea madumu kutemula. Era mutaka na jaya akatike. Akatike ya jayo. Akakuba kumuwala. Wama lukuto mzimugo. Kagutuwala. Kwa gara mnimiroka. Yangu ogendoli metuina hui kabili ezizise. Bakuwe nkumbi mpiangu ulimuzimu. Noli mange kukuzi. Na inagwa chatu gana yeta ganyi. Simbe jembe mukawompo. Bakupe jembe mukawompo no sita. Weli jari jawa no singe jembe kati lwana nalyo. Lwana nalyo. Lwana ne jembe. Manyira manyira lwana ne jembe. Efini megena maso. Nazayo. Lwana lwana wana. Gamba lwana ne jembe nyabula. Tugenda maso ne chifananyi. Efini megena maso. Abijukira wali. Senga sabata. Senga sabata mama. Katibe banjiri vya wowe. Kumbe. Aliena. Kukindu kuitegereza wali wazene jinja. Wali wazene jinja. Wali wazene jinja. Alena ina amiriza. Wali wako ina amiriza na uku yigu ukuluza. Yigu ukuluza. Ono. Mutu limeso yigu ukuluza. Alienu. Ata deli livansa ajiwani semubile. Kumba azimu amuli mabega. Azimu kuisa soga. Uwe. No, inabenda. Oyigu kuruzo ogo koroza. Hey, nanda la vika angu buseko buazimu. Halo. Enseko kuiwa o nganga mchivira. Egenda maso. Kadi kuhili muka kwekuli uo. Ebi intu sibiru unge kutuwa liza awamu. Yabuli chimucha fe. She's like a mother to him. Wagina tena jadu genda muja. Kati bichiri omgamba. Oliver. Yagenze da. Yatuli. Yalabiri omwana wo. Yala kakati ne bintu nga binayo noneka. Omukozo yati dokubwa yina duka yaziza akoda. Bona eto wandi mutabuke doli yalabiri omwana wa fe. Baby wafu bulungi. Nange kuro bulungi bw'omwana wafu wanule toka ambola buotyo. He? Kwa gamba katie bulishimujo. Chitegezo oligo ofako nyo.
kubanga alabirira omwana tongamba nti wamuwasa kubanga nakolera edda nga omutemi yako nga Oliver yegayirira omuzimu gukakanya obusungu emikono mitufu mulina otuleka nagamba munange omukozi oli singa munange oba tukwataganye bulungi manya nti omwana we atajja kuba bulungi oba oli awo kuba tumwetaaga nze ne bebe nagamba munange tomugoba fubengeri okulekani omukozi oli omuzza ye alabirira omwana era ewaka alabirirawo bulungi ate nga naawe ekimanyi tokyayinza kudda mu bulamu bwaffe kuba kundi azamanya kumpitamu ekyo awomba mundi azamanyiza ekyo mba siyinza kikkiriza efirimu egenda maaso takkiriza madmand gwe jaria jaria atemya Oliver oli atemya ha waliwo eyayingidde eno mu kasaka nabo bakaaba waliwo embeera gyotuukamu mwegala okuba ku ndulu naye woogikubira nga naye obanga gwe balaba wooli tekijja kukola efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso talina kye yakola naye agabanye ku misinde munange munyambe mu mbeera eriwo kizibu okwawula ono ye mukozi mizimu gitabuse naye lwakuba atalina kye yagikola tegimuyisa bubi atalina kye yagikola emizimu tegimuyisa bubi jijo gyafunye kibooko muli kumukuduka musaaga gitandise n'okulayira omuzimu ogutandika okulayirira omuzimu ogutandika okulayirira omanya muwedde ekibooko nfunye empya negutema laba abagiroga laba abaaloga emizimu wowe maama wowe yaye wowe jijino kibooko ulira fimbo ulira aroga kibooko nkalu mubugere mubisinziro ku livansi mumugongo mwatusa dogo mwatusa dogo abasa kibooko alo alo eyo muzanya teri kuzanya tojanya oliri endigito bakibooko munkizi ebyenda nebiza kafeki baba kuba kibooko mizimu mikambwe mwatuyisa bubi nnyo mulimba mwatuyisa bubi nnyo mulimba bye mweyisa bubi ono nawugula negiwugula naye ngaono tannafa muganda we yasoose okuwugula muganda we yasoose okutema buli omu alina ekintu kyajjukira neyejjusa lwaki yakikola efirimu egenda maaso kati oli kumbokoza bamukubya ezijula omuusi omuliro ebimu ku byajjukira bye bino bye tulaba abamu ku bantu be baali balimisanga lunaku lumu omu ku batuuze abatambulatambula agenda mu nnimiro omanye omuti oguliko ffena ayengedde akawoowo okawulirira wala mutaka kye yakola ng'asooka ateeka enkumbi ku ttaka bwe yateeka enkumbi ku ttaka ng'asooka yeetegereza mpola ng'awalampa muti ng'awalampa muti
asoke. Egenda maso kumbe banyini fene ovango kuba nanyini fene mrogo wokuchalo mukuru ngana njeva lesevo jinika ngoka vai ufene go kuba kani ya mukuwade kale I was just gundi kimaiti okwe bintu byabantu sichi tetwagamba tetwagala mtu azanyira bintu byafete mukimanyi. Echara chona chetutia go wato tutia gwani vayo ila kubintu bia ngenda kukuraga ntinze situbibwa ngenda kukuraga situliba angu bade Richard suna ito tondo pa muganda wangu na vayo one ya manya kakute munsawa ya gala mroga tondo ka neyeri baga na ye aleme kujie mayembe ya mkanyuga muli na atandika ya mukanyuga muri na duka na duka okuduka ya duka saji ya mudusi haji jijijijijijijij Efili mwegenda masu ha sajja bali barugo kamara aba sajja bali barugo ngate basaka ya musamanyi gamuti ya musamanyi gamuti ha enkola yabo yali nti kuligamala okutta kakati mwaga lukulia we mutalima na mwemuge nda kulimira kubwereni biyaba tajukira yengeri jawade majaba tabandu tekano valima bachidima okuba kube vuni koteme vuni ke atenga boli kuba eli wali yaba yole visasiro wali waba yole visaniko wali waba kolachi wali waba siga baamuli misa fenye ya Musa banasajja tebali bangu kati abijukira buli woko no bubibwo na manyande sayo noli wakusasulira nabwo kale no enakuzo mubizi bana byonna babikola obwokola ngo nyumirwa era tosubira kikyamu kyonna kyenza kubeerawo naye ebintu byensi bizibu bo butonde sayo nabusasula muntu eno ino kubeera mu kumanya kubutondo buli awakatundu tono kinzo kuyamba ko kubanga osimatuka ebizibu ebiyinza okuba mu dunia muno efilimu egenda maso efilimu egenda maso ono mukazi watu yuno ye mukozi negulabika wenyao gwajja lero gulimu akasekaseka mkuleke debye wange byonna negumu kwaso buvunanyizibwa ha dadala baze wange naga anyagalo bengo kumu mwana wange tewera bido kulabirira ba wange kubanga nkitegedde ndi munsi ndala kati era sagala ndabikenge wake wange wakalunga ataliwo obuvunanyizibwa mbuku wadde tokolange nsobi n'olumya be wange kuba nanga amakanga lesenga agala
Kale endagaano y'omuntu n'omuzimu bisaana okwetegereza ennyo. Efirimu egenda maaso. Era nagumugamba ddeyo abe ng'asinkana bba waagwo. Kuba tayagala bba waamunoonye. Engeri omwami gy'annyonnyodde. Nti omukyala oli yabadde alabirira ewaka. Gwamugamba ddeyo asinkane. Bano babasizza mirigiti. Omanye emirigiti. Baba suna emirigiti. So jajitegeramu omusera. Naono watunura. Zimu mjibanja bubi. Kati tuba maze. Jinonya jejida. Waliwo abakyatambula. Waliwo abatannawolera. Naye ng'ate bwe kibookoza bye bagenda zikubaani. Kubanna wakyaliwo akabuuza. Waliwo yafa fene nga tamulidde nako. Yakulembedde bano. Bamuyita Bale Richard. Oligino names. Emizimu gino. Kale bambi nabe nnaku yagiruma. Kintu kyensi eno kale ogibeerako akaseera ekiseera kyensi nakyo munango omuntu akibeerako ng'anyumirwa ekiseera ekyo. Wabula muntu okulemesa ensi naye ate erudde aba asaana kwetegereza nnyo. Baabalesa ensi okwali ffene n'ebibala ebirala baabibalesa. Baba efirimu egenda maaso baddawa. Bakungujja bukungujja kati. Kale nogenda okudda eno. Ono bamuwadde omulimu amugeddayo. Olabirire omwami. N'abaana ewakagobo balabirira. Buvunaanyizibwa baabo mukwasa. Ali mugasinda. Gwento sinda, do not sinda. Nsinza butasinda. Nade ntide nyemizimu. Weni guma. Eyajanga omukozi. Owe waka the maid. Kati ate uno bamukwasa obuvunaanyizibwa kwera nga ye mukyala w'omunju. Laba omuzimu, laba omulambo, laba omulambo, laba omulambo. Laba emirambo gigenda mutabamiruka emirambo gitaga mutabiruka emirambo. Efirimu egenda maaso. Era nga twagala tumenye ludaje bigwera. Twagala kumanya byo bigwera wa. Kakali nga kimaze okakasa nti yali yagituusako obulabe. Nga kimaze okakasa nti yali yagituusako obulabe akoleddwako. Yatandika okukwata ekkubo gibe nga gyolekera. Buli gumu gutandika okubula. Amakulu nti omuntu bw'otta omuntu, omuntu oyo ayinza obutawummula mirembe mpaka nga gwe yakimutuusaako ofunye ekibonerezo ekijjamu ekyo kye wamukola. Katulengera okubulawo kw'emizimu gino oluvannyuma lw'abantu bali okubanga babonerezebwa. Obutonde bwe buto bwe buba. Kyovola omuntu yenna ateekeddwa okubaamu that element of naturalism. Whereby osobola okumanya rules of nature. Nti bwe nkola bwe nti obutonde ate bwo bunziriza ki? Obutonde bwe obukuba oli bujja kukuba luye. Y'ensonga lwaki bagamba Abaganda ky'osiga ky'okungula. Abo bannaddiini baleeta ekitundu kiri eky'obutonzi. Era ogenda okwetegereza. Ne mukazi weno yali omukyala alaba sawa ya kusiibula. Tegwandi yagadde genda. Simayiro y'omuzimu eba yakuyulika. Gwayuza njuze. Ono yanywezezza. Kwate kubo guve wano. Era ne gweyongerayo nagwo. Ebintu ebimu bibawo naye nga biba bizibu byakukkiriza.
Kale nubana fe omutimu omubi era bubi bagabana. Era nze nabagamba omuntu lwoba n'omutima omubi bubi bw'ogenda okukungula. Buli lw'osiga obubi era bubi bw'okungula. Kati buli kintu kyonna ky'okola manya guba mulimu naye weegendeze guba gwaki. Ng'agamba revenge does not end hatred, otherwise it only begins more violence. Nti okuwoolera sikuleeta mirembe wadde okubaawo obukyayi obubeerawo naye kyongera kuleeta ate butabanku bulala. Omuntu wakola ekibi ate gwe toyina mukola bubi kubanga kiba kyolekera kuleeta violence oba butabanguko. Kyova olaba ye oli munaddiini agaye bakusuna oluyi ku kono oli mwongere neddi atambula agende. Bwetyo bwegenza abadde muga Faizo nga Nkalubo Sefu Akisam Asuna. Tulagala nyuma ina abatuwagira Uganda yonna nga mulaba ebina Uganda eno egenda mu perfect videography Yamaha Center wansi mpaka enkaddaawo ku madaala oba obba kubira ku ssimu 0705303263 akuume.